But you gave me chance to speak, Madam Chair. You did not tell me what to say. To accuse this commission of violating human rights. Madam Chair, you do not speak any further. You yourself. Wabadeo katembe mkachokede mbele obuntulu wa lera kwe doktula. Okuli okwe mulugunya kukulewa na wafuza wabidi. Umuli president wa Nupu Rubadi Chagulanyi ni Dr. Kizza Besigye. Chino chidide Chagulanyi kusumela kashike chuandiko. Akakulira chatu tengo kuwaisa muamaso. The victims of the missing people and with this attitude, Madam Chair. And I hereby withdraw my complaint to this commission because this commission lacks the impartiality, it lacks the independence to hear this case, Madam Chair. You are free to withdraw your complaint. I will not allow you to deny place, to emasculate, and to demean and to disrespect this commission. If that is the personal statement you are making, you are not going any further. Polisi ya Kachoka ni itidua kufumia Chagulanyi. Okumuzizo kuongelo kugenda maso ni wewa dasoma. Remember, Madam Chair, this is supposed to be the Uganda Human Rights Commission. And I wanted to go on record telling you this. Thank you. I'm not allowing you. The world heard you, Madam Chair. Mchuwani kuchaba dasoma Chagulanyi. Chinoga inzanga Kachoka no. Bukaraina wenkanya. Chinachesi gamiza kumiaketa na Kachoka no. Jokatu toku funa msongaze ya wayo. Onira kanenyeza ne kwemulugunya okuza okukolebwa ekibiina kye ku bantu baabo bagambibwa bantu babuzibwawo n'abalala abatulugunyizibwa. Gunya kwaffe tukujeyo musango kwaffe tukujeyo mu kakiiko kano kuba akakiiko mukalabira ddala kayina kyekubira Madamu Wangadia yanga yakulira akakiiko ako. Avudde ebiseera bingi nnyo nga ayogera mu lwatu nga vvoola n'okunyomola n'okuduulira abantu abawambibwako abantu baabwe ate nga akakiiko k'eddembe ly'obuntu ke kayina obayamba. Embere badoyo lesengo okwemulugunya kwa Chagulanyi kubye ensonga z'okugaanibwa okuyimba n'okuteeka ebivulwa okukomye kubanga ensonga zijeesonga nakakyo kategeezezza nti kazigobye. Eri gyatandiseemu ng'alinga ayagala okuvoola okujerega kooti yaffe kye tutasobodde kumukkiriza nti agende nakyo mu maaso. Eno kooti y'abantu, kooti yonna keebe kooti ki ku mitendera ki erina okussibwamu ekitiibwa. Mu kwemulugunya kwe yatwalira akakiiko kano Chagulanyi yalangira gavumenti okutyoboola eddembe ly'ebyenfuna bwe yagaana okuteeka ebivulu mu 2018 ebimabe ne bikwatibwa so nga n'abawagizi be baakwatibwa. Muna FDC Dr. Kano Kizza Besigye yasuse mu kakiiko kano enkya ya leero okuwa obujulizi okutulugunya okuzze kumutuusibwako. Ono alanga gavumenti okumutulugunya mu mwaka wa 2016 bwe yamukwata emirundi egiwera n'aggalibwa mu dduukulu lwa poliisi obw'enjawulo ssaako nga n'olumu bamusibiranga waka. Swear by the name of the Almighty God. Akakiiko kawuliriza eri akulira polisi ya Nagalama Boniface Kinyera akasiza nti Dr. Besigye yakwatibwa emirundi egiwera era n'aggulwako emisango. So whenever we pick intelligence that Dr. Kizza Besigye is planning to move to town to maybe incite violence or maybe mobilize people and they block highways, the police will always come in to prevent such, and that is why he was being arrested. Okuwa obujulizi kw'omusirikale ono kugenze mu maaso wadde nga Besigye asabye akakiiko kayimirize ng'ayagala munnamateeka we Erias Lukwago akyali omugonvugonvu asobole okubeerawo abeeko ebibuuzo by'asobye wa poliisi ono. Akakiiko kano kagenda kutuula okumala ennaku ssatu okutunula mu kwemulugunya kwa mirundi 16.